Ekisibya abagagga be Uganda n'abagagga bonna mostly abaddugavu sikwagala buwala buto kuba kirooto kya buli muzadde muwala we okuganza omusajja omugagga. Ekisibya abakulu bano bola bagwera makomera lyejjogo libakola ku baana abawala n'okwata abawala bataana abateneetuuka n'obateeka ku buliri bumu n'obalya lumu n'okwata abaana b'abano gwe nga atali muzadde. That's the problem gyensanga mu baddugavu nga bafunye ssente ayagala kumenya mateeka. Abakazi abakadde gye bali, abakazi ab'okugula gye bali, naye okutta omwana w'abendi omuto kituufu muto naawe omulira mu buto, which is has no problem kuba teriyo muzadde yandibiyingiddemu ebyo. The problem is here kwe kugatta abaana b'abendi n'obalya firisaamu ebyejogo. Kyo kivola banti abagagga bano bagwera mu makomera. Bw'otunuulira saga ya Brian White abawala abo baavaayo si wagamba nti omusajja yatwagalako n'atusuulawo kuba si ye yasooka okubaagalako. Omuwala omwe yavaayo yali ex wange n'abagagga abalala be mujja mulaba. But the pain within these people is to eat them sirisaamule. I tell you. Ejjoge eyo muzadde n'agamba kankufiireko. Kubanga abazadde bakimanyi bulungi. Ndikati olwalera abaana bakula emyaka teginnatuuka. You find a girl of 16 ali mu bbaala bbiya munywa kintu kikulu. Mutuuka mu loogi ng'ebintu abikola kintu kikulu. Nti emyaka egy'obuseegu gyasooka dda abaana mu 16-17 bakola ebintu eby'ekikulu ddala. So muzadde yenna atategeera. Bw'ategeera ati 16-17 nti omwana alina omulenzi amugoba waka agende n'omulenzi we. Naye otunuulira gy'ogoba omwana wo genda nga kituufu wamukwatidde mu bikolwa eby'ekikulu naye ng'ate babadde ku firisaamu nti gyabadde jjogo si mukwano. Kwe kutamiza abaana b'abendi ne mubalya firisaamu 4 saamu 7 saamu. That's the problem where it is. Mu bitunuulira ddayo ku keesi za Brian White obuwala bwavangayo ne bugamba yatuganzikanga yatulya lumu kyekyali kibuluma. N'ababuwa amagezi buli gwe kabuuliramu yenna nti omusajja yatuganzika ekyo jogo kati jogo ye problem. Soko kwate mukatini gwayagala okugenda ebweru abasitafu ba Uganda bakugamba nti beetaaga abawala n'abalenzi genda kukola nga bakirina ku bisaawe salary ali milioni 1.7 banoonyeko ku noti 764545 oba noti 74 noti 67268 ojja kuba bafuna butereevu. Sente zoteekamu nga vize kuli mu ngalo mutambulirawo mujje mukole interviews bakusuza bakulisa bakujjanjaba mukola ku bisaawe bye Dubai bisaawe bye Qatar bisaawe bye Kuwait akaluje kakusuula gyogenda n'okola. Nesinga omuwala omukwana ne bwaba ku myaka 10 teri muzadde ayinza kugaana muwala wa myaka 14 agenda na mugagga taliyo. So the problem is here. Ekiri wano ng'ekizibu lyejjogo ly'abasajja okwagala okufumita abakazi buliri bojjodde bakazi n'okwata n'abaana b'abendi abato n'ofuna ababakuli ku lootingira ofumite kirende. That's the problem. Naye ffenna tukimanyi bulungi nti amabaala tugabeeramu amabiiki tugabeerako ng'abaana abato be basingako obuseegu. Meaning nti etteeka lya environment lirina okukyukamu. Kuba olwalera abaana bano be muyita abato beetaaga nnyo eby'ebiseegu be baseduusinga n'abasajja. Oba baleeteyo etteeka erikwata abaana bano okuseduusinga abasajja. Kuba abasajja abaana bola abakaka abasajja nga tebagala na kwagala. Kuba nze nkimanyi teriyo muzadde bino ebisibya bano si byagamba nti kwagala mwana muto no. Ejjogo nti n'omugamba omwana ono nti ddala ekituufu ate abawala mubamanyi. Ye kasaba mukwatira mu nsobi bw'alaba ng'ewuwo teriyo makulu agamba wandura agenze wankotte wangerereze wambuzaabuziza naye nga yeyeerese abawala mubamanyi. Naye omuwala asobola okuyimirira naawe ne family neeyimirira naawe nti kale ka amateeka bwe baba nga badde mulaavu si bino ebya pornography. Kati mukategedde nze Kyovola Kayanja siyinza kufiira ku musajja nga nkukwase n'omwana wange okuleka nga ze n'agamba nti dadi essajja linkoonyeeko wadde bukoonyi nga seeyagalidde nfaafaagana naawe awo tufaafaagana. Naye bino nkomyewo wako omwana taliwo ekitegeezo yatuuka dde okwagala myaka gye gitannatuuka. Oyo asiibula busiibuzi wange nze siyimirira na bako bange mu kooti genda na musajja wo mutandika obulamu. That is Calvin Kayanja. Cause I know how this bana bawale engeri gye beeyisamu n'abazadde babimanyi. Naye ejjogo lyesaagalira ddala lyejjoga abazadde bano lye baakyaye gw'okwata abaana b'abendi obalye kirindi. Ono bwakuwaake naye abaddugavu sente zibafuga bubi. Sente ne zituuka okubatunuzanga abasiru. Kyovola bw'ofunanga esente mu nsi eno Katonda omusabanga n'akuyamba n'osigazaamu akakontrolinga sente ezo. Hazarani sente zireetedde abantu obuzibu wano. Bantu bamaliriza makomera naye nga sente zaabwe. Kubanga oziyina ezisobola obbakukusa ze baleetewo. N'omenya amateeka n'okola n'ejjogo. No one can favor you. Nze nkubuulira kati oyawedde. Kenzo gwe bateekako embeera nti oba kyekinyiiza mukama wange mukwano gwange nti Kenzo yakola bwati ne bwakola bwati. No, that's not true nganange. Yogera ebigambo doni olina alongo okufukiriza okuwe Kenzo. Nasooka kumanya Kenzo nga sinnamanyani
oli okumumanya mu ngeri ki tutangaza awo we twagala gamba nasoka kulya Kenzo nendio kanziri wa gamba kulya sijja kugamba kulya nasoka kumanya Kenzo nga sinamanya Big Eye nsaalirowozeza nti ekyo nedda gamba Big Eye namumanyira ku Kenzo webale nnyo kyekigambo ekituufu era olunaku lwe nasooka okubamanya bantwala kutuwa Kenzo yantwala kutuwa e Masaka baali bagenda kuyimba e Masaka okuwerokamu bayitawo okuwerokamu Munyendo that was 2009 nitugenda motoka yali supercustom nga tukuba ekiboozi ng'omukulu ono waali atudde eri noona ali mu maaso ewa driver nga si avuga nga naye oliya mwali mu maaso eno wa pasi noni zola kozesa amanya kubanga ati petubula ono yali wano nono uli nga Kenzo ali wano kati nkugambye oli Eddy Kenzo yali maaso nga ono omulala ali eno side jenali tudde kati waliwo manager nga tuli makati wano nze ndi eno wano makati ya system eberamu ebifo bisatu kati waliwo manager nze ndi eno kuline dirisa dala ne Big Eye ali wano maaso ne tukuba olugendo lwaffe Kampala paka Masaka kubawonyaawo tukubya kiboozi tunyumiza kati mukulu Big Eye yagenda akola store ali joking nga asaga nnyo wale tati wewe olugendo netutambula netukola kindi tutambula netutuuka nga ngeze nani noli ngoli yantutte Eddy Kenzo ngakututte ngani nga omusama agenze okubawerekerako kyaliibwe nze awo ndi nawe doni mu comment section modere nti ye nze kubawerekerako ku show nga kyaliibwabwe ngero ono simumanyi netutukayo era banangera ebintu bizibu Allah wabuyinza baali baavu nti kyetwalina nti nalina emmotoka eyo waliwo mwami bamuyitanga Haji yali agivuga nga nze nguza amafuta agatutuusa ku show nga nepeya ye nga tobali neja yali ya Jordan eja era omwana Big Eye yatuuka ku stage nayimba olaba kuyiseko towakana agola namaanyi nayimba kati bwe yadda backstage najjamu engatto oli azambale naye akuba show because baali baavu nnyo nga n'engatto takola ki tebalina engatto nga balina ejo peya eja muganda wange emu kuvuga manji bambi bavudde wala it is not about mukazi nti oba nedda mu butuufu mulimu lwotuuka n'olaba ekinoga bannange nedda kitegeera bwe bamala okuyimba twavaawo ne tugenda ku hotel we twasula nziryawo mu Masaka awo bayitangawo something nikigambo nakirabira we twagalira ddala ku hotel awo ku hotel fena twadda mu supercustom manager bani of course tugenze balidde dinaawo bikinga binyuma bya group bya omukulu angamba mukulu Big Eye nga tutuuka okugenda okwebaka nolini kambireke kwati oli ku live kangenda neda donizera tulikiriya tuwuliriza tetwagala na muntu atuteganya saawa zino wendi mwanyinaze wendi nze munnange eyandese ku show oyo no yandese ku show nze sijja nnyo kuki ku live kakati yesebo kakati okwatagana otya ne Big Eye Onaye tuba tuli awo nga tulinza akawewo katuyitamu awo shewedde sanga 7-8 ogwe Masaka nga Eddy angamba nze nonkoye ngenze kola ki kupowa kati nasigala ku balcony nga ndiwo n'omukulu ng'omukulu atandika banange olabika bulungi ono gwe muwolereza what is funny bana olabika bulungi like biki nga muddamu of course ngamba thank you biki kati ngamba nti ogenda kusula wange ngenda kusula eri amulaga room gye ngenda okusula ngagamba kale ngamba olojja osula eno nga nedda sisobola kujja kola ki nolini kwoli nnyo donizera awo wenyini ekyokuwulira tokibuusabuusa nze mpulira buli kimu wendi nnyo nga onda ngamba nti ogenda kusula ngenda kusula eri ewa namba emu
ngamba okakasajja oyagala okusula amugamba ye yandese sisobola kusula wa nambe mu kikyotegeeza elewe nga tugenda twebaka ngoli yebaka nga Eddy Kenzo yebaka nga tusigalawo mu vibe bichi basigala ku balcony walungawo manager bamuyita Baraka omanja Eddy Kenzo by then yali South African nekati yali Ricky Mutebi bishi wali wali kwame atubeerawo nga biga ngamba ngamba nange ngenda gena mu room ngenda kuleka wagule akuba amanda gwe salidewo aha interview asa anga kuleka wagule bwoba oyagala osobola okujja n'okola ki notusuleeyo ne mugamba kale ne muganda ye saayagadde kusuleeyo because oli yandese mba kijja kulabika bubi kitegeera kyali kigezi nnyo ati oli yaleko era ate kinalabika kitya bubi Doni Zella bw'obanga oli wali toyina nkolagana naye kubanga awo wabadde yali andese nga tuli mu process eyo y'okwemanya kwegamba kayizi ye mwami ye big eye kayizi okay genda mas tuli mu process ey'okwemanya nga sisobola bwe nagenda nono nja kuba neri sifunyeyo clarity neno sifunyeyo clarity kati nenga ne mugamba ngenda kusula eri nangamba naye bw'okyusa mind wagule bw'okyusa mind wagule nga aleka wagule nga tugenda twebaka ng'obudde bukya kati ku makya yakeera nangamba mwana nga ngono omuto yangamba mwana wansuziza nga negundi wagule nakulinze tewalabiseeko ensiri zannumye ebikibi aboogera amazima eno sitole eyo giri mu mazima gennyini tewali ayinza nakuwakana nti byogera bya bulimba gemazima bonna sina kufunirawo all I want wabeerewo mutual respect ng'abantu abakuze. Okay, that's very good. Mbadde ntabamalirayo olugendo lw'emasaka. Mbadde omalayo emboozi ya Kenzo bukedde akugambye wannumizza ensiri. Omwami ngamba naba nange ngamba mwana oli wambwa mu lusaago ali very musaazi bwaseka naye alina ensonyi. Katono nalongo kitegeeza wasula eri. Nasula eri. Kitegeeza wasula eri. Nasula eri. Okay. Nakozeri nalya kumvezeri. Tobiyingira mumbu. Oli. Ekyokusulayo kimala ebisigadde byennyera byokka. Nagenda n'ensule wali yali antutte kubanga nali sigenda nga akukyaziza yakuwa okusula. Mwe bale nnyo. Kati eyo tuve omukulu. Ngamba ensiri zannumye mwana n'ababbi baali nkubye baalize ne banziba. Wandesezza nkoze eki nziguddewo. Ekyana ekyo ayogera amazima yagamba wandeka nnyimye. Mulinagabo dino sinadino ayogera kwetalatala tetwalikoze live. Nze wendi mba mpuliro nalungonyumya bannange taliki ne greatest muwulirizeeko buwuliriza. Anti fe tuwuliriza. Ngenda basibula. Ne tukomawo e Kampala n'enzirayo ewaffe nabo ne baddayo ewaabwe ku Big Talent. By then yali ebeerawo emmanju w'ekkooti nga basula mu 2 bedroom. Nga 2 bedroom musulamu manager nga ne bana ababiri basula ku bedroom etya. Eja. Nga Oluganda eja. Nembera nga nzijawo evening ne mubeerawo ku podium ne mu vibinga webityo obulamu ne butambula. Kati twatuuka tutandise okubala future. Nga amaanyi geeyongedde buli omusaidi zonna. Ng'oli amaanyi weegali ayimbye byannimba abakuba enkuuka biki naye nga noono asimbudde mu indicator. By that time ya indicator kujjukira kubanza na meeting omukulu ng'oluyimba alina indicator naye nga video audio era twagikolera wa Kimo XP abamanyi Kimo XP ow'ebiseera ebyo. Nga bana weebali nga babeera obulamu bweyagaza tukuba ebbaala by then yali siriki biki
ngobulamu butambula nga tuko kubala future naye nze najja njagala kubeera mu relationship nani by then yaliwo side A kwenjoga side A muba mugitegeera namba emu yaliwo nga njagala kubeera mu byaddala kati natuuka ne tutuuka nga ne mubuuzo waaye nze njagala byaddala. Do you see a future there? Nga tetunagenda eyo omukulu ono yatandikanga okuŋŋamba ano oyo gwoliko takuliiko bw'oliwo takuliika alina ne gundi nga ambuulira asawe bijinji akuyita kuba bijinji yali atandise okuba ekijinji nga ambuulira nti mwana ono olano yakuliiko tabiriyo talina kino taliyo na kino tekiriiwo kati natuuka bwe yaŋŋamba ng'abalenzi ndowooza boogera nti nze omuntu simuliiyo bino bwe nti sirina biki oli n'amala kati nentuula n'oli ne mugamba oyagala waliwo ky'olaba nga oyagala future biki nze nyala kusetolinga biki n'aŋŋamba mazima gali nti ready side ebwe yaŋŋamba n'aŋŋamba mazima gali nti siri ready era saagala future yonna nga sinnagaggawala this is wallahi byaddala yaŋŋamba saagala n'abeera wa mazima yaŋŋamba nkubuulire shira saagala kumalira budde amazima gali nti saagala kubeera mu mbeera yonna ya kuzaala ya relationship yaki nga sinnaba kuba mugagga n'aŋŋamba nkyatoba n'obulamu bwange saagala kugattamu bizibu birala njagala ssente bw'atyo eyo birida era mu eyo time yakola concert sikyajjukira linnya bye baali balitumye ekigambo kiri mu Luganda naye venue yali wali katikati bayitawo ku katikati n'okusala n'esala sho tugende maaso kati bwe bagikolera awo ba concert baali bagitaani era nina ebifaananyi nga tuli backstage okitegeera kati wemala okumbuulira amazima because teyalimba naye ng'ono jjukira ali ku pending ono yabaloga n'omuloga ayogera ebyo genda maaso ne tusigala kati ono n'abeera ku pending n'amala nemala nengivinga in nga ono ye yaŋŋamba nti nze ebyo bye njagalira ddala after nze njagala biri serious njagala relationship njagala abaana njagala family njagala ki mbonye ekimala olwo wali olinamu ku sente ebiseera ebyo yaŋŋamba byonna wali olinamu ku kasente ebiseera ebyo heaven sent how are you nalina sente era nali mukyala wa muzungu nga nkutegedde n'agamba gwe byofaanana byonna bye birooto bye n'agamba buli kimu kyoli bye njagala nze ndi ready amba ate oli yaliwo era oli bwe yamubuuza namugaa omukazi ngenda mumutwala namugaa oli yamala n'agamba nti omanyi beera ne mugana wange gundi yaŋŋamba nti beera ne mugana wange big guy I think he's a better fit for you nabeera ne kiganda kyange Kenzo ya connectinga Kenzo ya cementinga requests za big eye toka big eye yali amusaba connections eyo ngate yajogerako nagamba naliwo namugamba beera ne kiganda kyange tekirina buzibu kirina ebisabambi beera nakyo kiganda kyange beera nakyo kyali kyange tekirina mbwa kibeeremu era we twatandikira awo oli nakkiriza mbeere n'ono tebyaliko muno bya mu nkuubo it's an agreement we all knew nti tubeera byaffe noli n'abeera bibye kati bwe byali bwe bityo Kenzo teyateekamukko ku mbeera yonna yonna mu maaso ebyo no ngera tugenda ne tukola bwe babeererawo n'embeera ng'ono avudde mu big talent agenze n'akola big music wosipime big music awe tutandikira okubeera nti ono avuddeyo ng'omuntu nti nkoze ekyange n'oli ali kike n'avaayo actually bagendeyo mu tuwa eyo e Masaka eyo bakolayo ebyo bishe bye bakolanga edda mu biveera ebyemmwanyi bye bakola sizoni z'emmwanyi gye baava n'obutana ya ssente era bwe yadda yaŋŋamba nti olaba mwana mbeddeyo omwezi mulamba naye bampadde 7,000 can you imagine omwezi mulamba 7,000 ne mugamba listen eyo yennyini gy'ofunye ezo ssente entono kasita ebadde exposure nti ofunyeyo bapromota abalala abagenda okuyitaayita kubanga by then yalina oluyimba indicator naye of course oluyimba bwoba wakaluleeta oyimba buyimbi bantu lumanya toyimba because of money
Namala nakkiriza nakiraba nga kiri okay. Ne tumuvinga on n'obulamu ne tubeerawo. Heaven lenja kukubolaga. Gutambula. Kitegeera. Ne tutambuza obulama. Kati nze kyenjagala okulaga abantu. Oli ayinza okuba mubi. Oli naye bambi nze ku kyennalaba. Ogamba mu bufunze nze mu kyonnyonnyodde. Mu bizibu byayina ennaku zino siggwe ate gwe tobiriimu. Simu ndala. Okay. Kitegeeze ekyo kikiri yalinga kiri Uncle Greatest kye yabadde alowooza nti ono yabatabula. So nga ate oli yeyagaliza ono. Yeyerekereza n'okwerekereza. Nagala munaayo omanyi. Beera n'ono. Bakkiriza nti omuyimbi waffe naffe tumwagala. Naye tetumwagala mu nsobi za kubeera nga he can do better than that. He can do better than that. Nzawoka wenteeka okupokinga my nose into his business. Ne tuba twogera mu inbox ekisinga okunnuma kubeera nga alina potential efightinga nakola kiri naye akifightinga in a wrong context. Ate abamuwagira abamu ne bamugamba sabula nnyo kubawo nnyawo mu kifo ky'omugamba nti listen, we need music, we need this to move forward. Nze mugamba naye tawuliriza mu inbox era abantu bamwatuddeyo ne mu attackinga weyasamya oyingiza mu bintu byono biki gwe mugamba nti neeyingiza mu bintu bye mumanyi nnyo bw'asalawo gondango ng'omukira asobola okugonda ne okusinga ffe abamulaba. Naye kati kyetubuuza Donzera waliwo omukisa gwa Big Ayo okudda kuba alabika ayagala kuwuliriza ng'akomyewo ewaka. Tomanyawo omukisa bonna agusaawo by'oyogera ajja tandika obbiwulira. Of course twogera. Eri enkolagana ekomewo n'alongo. Twogera katusoke tufokasinge kufuna ssente kuba tetwagala kubeera mulungi omukasa engeri nti ayagala ssente katusoke tufokasinge kwe. Mu bakazi aboogera amazima eno story yo giri mu mazima gennyini tewali ayinza nakuwakana nti byogera bya bulimba ge mazima. Nothing from both of them. Bonna sirawo all I want wabeerewo mutual respect ng'abantu abakuze. Okay, that's very good. Naye nze Nalongo kyenkusaba ekirala. Wayogera ku kigambo ky'abalongo. Story yo nagifollowinga, you were so angry, you were so betrayed. Naye tukusaba. Nze njagala bambi osonyiwe omusajja oyo asobola okutambuza obulamu naye. Like omusonyiwire kubanga bw'otamusumulula by the way alwanira bwereere. Bigali musajja ayagala ali ewa Doni, ali ewa baby mama number 2, abeeyo n'ono owa Nuupu omupya ali ku kibiina gwafumita. Kati tayagala kufiirwa eno, tayagala kufiirwa eri. Bw'avaayo n'alaga nti Nyamutoolo mukazi wange aba afiirwa eno. Bw'avaayo n'alaga nti mama baby number 2 mukazi wange aba afiirwa oli. Nazanye muzeezo ya Nalongo ngeewoma nnyo ekyo takimanyi oba nazanye ezo game ez'okwagala afune n'eri ngera bwe yali ng'akyali eri mwenaremu ng'ate n'eno biki nekimakinga nti you were frustrated like I'm helping you, I'm paying your shit, I'm being here for you mentally, emotionally, I'm here. And then abantu obalaga nti nkwesibako. Bw'osalawo nti oli n'ono olina kusalawo nti oli n'ono. Bw'osalawo nti oli munno beerayo with the right reasons. Era nze bigga yantukira nga ndi Uganda this time around. I don't care if he gets mad or not, but I want to be honest and I'm tired of bakawawa okujja ne bantakinga for no reason. And I told them, never bwe mujja kundeeta okwogera some things saagala kwogera. Nantukirira ne mugamba, listen Tata Brighton, I don't think nti buno obudde twalikoze ekivulu. Twalikololo. Jojo. Ne mugamba listen, pressure nyingi mu bayimbi. Sente nyingi. Ne mugamba omanyi. Sente zino walisimya omusingi. N'otandika okukola ki? Okuzimba amasannyalaze ogafunye. Obuvulu kati okubayo miliyoni emitwalo emmeka kyetubadde tukola ki? Kyobadde onoonya. Ne mugamba toteekayo sho sente ezo zigenda kufa. Ebivulu bingi. Kola bwoti ne bwoti. Tukole bwoti essaawa n'abantu bakusuubiramu kalina. Abantu bakusuubiramu baana we bagenda kubeera. Olina abaana ozadde ebule n'ebweya. Tosaamu ssente. Namba mwana tonsapotinga akatiraba because nze ebintu bye bivulu mbimanyi mbikola.
ate nchimanyi nali mpeddeko kivulunga wali kiraga abantu bangi naye nga muvuddemu temuli bungi tone mulumirwanga omuntu ne mga please sente zire okitegeera sente oteekayo kivulu nangamba akyagala nekigendayo and I hope afuna abantu sente ze ne zikola ki ne zigendamu because